I've heard people on social media saying that Bobi Wine is coming back to Uganda to mobilize the youth, to demonstrate that they don't want to see President Museveni swearing in. I can tell you, nobody is going to destabilize our peace. We are going to crush them as we have been doing in the past. Nobody can stop the swearing in of President Yoweri Kaguta Museveni. Bobi Wine should stay in America. It is safer for him to stay in America. But if he wants to come back, thinking that he's going to start from where he had ended, he will either join Dr. Besigye wherever he is, or we will send him 6 feet underground. Basajja mivule, emmeme etafumba bigambo, ekwogeza munno kyatali erabira. Ate era Omuganda agamba nti kyerabirwa mwogezi so si kyagambiddwa. Baani abo abateeseteese obubinja bw'abavubuka okukyankalanya okulayira kwa Museveni abatali ggwe? Nga sinnagenda wala, kansooke nziremu nkuzannyira akatambi kano. Kansembyeyo kino. Bobi Wine mu kifo ky'okukunga bannayuganda bamwegatteko bajjeko n'akyemalira Museveni. Ali bize akola butaweera akunga bannayuganda abeegayirira balonde ababaka be aba parliament bagende mu parliament. Oba temukiwulidde? Bobi Wine mu kifo ky'okukunga bannayuganda naddala wano abaganda bamuyambeko okulumba State House bagiwambe, bamuyambeko okuwamba parliament, bamuyambeko okulangirira ku leediyo zonna nti mpambye obuyinza nze nfuga. Ekyo si kyakola. Ali mu kukunga bannayuganda abeegayirira naddala wano abaganda balonde ababaka be bagende mu parliament. Ebigambo ebyo byayogerwani era byafuluma mu kamwa kaani? Byafuluma mu kamwa ka Kyagulanyi oba byafuluma mu kamwako? Oba Kyagulanyi mmandwa ng'omutwe ogugikongojja gwe bayita basajja mivule? Ebyasooka wabyogeza buto oba wabyogeza ttamiiro? Bw'oba wabyogeza buto wakuze eggulo, bw'oba wabyogeza ttamiiro byo bino tukakasa tutya by'oyogera nti ddyo si ttamiiro. Erinnya Bobi Wine mwalifuula ejjirikiti ery'okusuulako buli ekibalemeredde. Erinnya Bobi Wine mwalifuula kasasiro ew'okusuula buli ekiwunya. Kyova olaba n'ebikolobero ebyammwe mwagala okubiteeka ku linnya Kyagulanyi. Obubinja bw'abavubuka bw'oyogerako obwagala okutaataaganya okulayira kwa Mwami Museveni, mbuulira bwani. Omanyi Omuganda agamba bakugamba nga yakugamba. Obubinja obwo bwani? Era ani eyapuriikinga ekiri mu ky'opuriikinga kati olwaleero? Byali bigambo byo ebyamwokya ekibuga, byali bigambo byo ebyatukunga abavubuka bawambe parliament, byali bigambo byo ebyolekeramu layini ez'obusosoze mu mawanga. Gashumba ze zimu z'abadde apuriikinga, Bampuuga ze zimu ze babadde bapuriikinga. Ffe ng'abagundi owaye kati obikasukira ani? Kati obikasukira ani? Biri wabyogeza ttamiiro nga kati lw'oli omulamu? Wabyogeza buto nga kaakati okuze? Byali bigambo byo
ebyakunga abantu okweyiwa ku nguudo byali bigambo byo ebyakunga abantu okuwamba paalamenti era n'ovuma abo bonna abaali bapuliikinga okukyusa obuyinza mu nkola ey'emirembe n'otuuka n'okugamba nti babakeereya abange wakuze kiro nga tulaba eyapuliikinga biri wanjawulo kwapuliikinga bino biriwo ebituufu bye tuba tutwala ku byombiriri oba eyapuliikinga biri alina enteekateeka embi z'ayagala okukola nga bw'alemererwa ng'akikasukira Kyagulanyi nti yeyakibaddemu era mulaba nze namulabudde manyi mujja ne mutuulaawo ne mulowooza mutegeera nnyo ate ne mulowooza nti be mugamba basiru nga mmwe ababagamba kyova olaba luli wabagamba kirala kati olowooza beerabidde ozze nankuba ndala olw'okuba olaba obudde buweddeyo ng'ate ennaku zino akabonero kalabba totuteeka mu bintu byo Muzaffaru ffe si mmwe mutuwa enkola kubanga ow'ebweru w'amaka tayinza kumbuulira butya bwe nnina kukwata maka gange moso nga muwuulu ate era nga mulabe wange byali bigambo byo totuteeka mu bintu byo Muzaffaru gwe wapuliikinga okwokya ensi gwe wapuliikingira abavubuka okweyiwa ku nguudo gwe wakozesa statementi nti naddala aba Buganda totuteeka mu bintu byo gumira consequences tebyali bigambo bya Kyagulanyi byali bigambo byo Kyagulanyi n'obukulembeze bwa Nuupu bo be bamanyi strategy yaabwe ku butabe bagenda okukyusa eggwanga si ggwe abawa strategy ku nkyusa yaki ey'eggwanga otherwise obubinja bw'oyogerako bwammwe bwe buba gye buli bwammwe era kyonna kye bunaakola ovunaanyizibwa